Kali, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebele kutubwa kwenye na, mwebele kutubwa kwenye na, mwebele kutubwa kwenye na, enzonga mwebele kutubwa kwenye na, mwebele kutubwa mwanga nila yonye yoneyo. Awa fetuwe nao, okubanga tuwa weleza. Kalanga nyomelo, kutubwa tuwa tusako, omla mwebele na fema kumba cheyo. Biba itamu, tufuna mkulu mwenda kwa president, waba kumba cheyo. Wane ya fuka dikiteta, simba njine hii, president for life. Paka wewe alibayo mwanaja na achukua tamani hatake na mbako boyangamu Calvin Rich kayanja jana tumia tumia mkonsonga zamwe nokeza kuvanga abani lighting na musonga bizaji bade Calvin inkwaliza yes ni musanyi fo kubera ku Ugandan lifestyle okay era bakola cha amanyo ku subscribinga nokuita banabo kulaba ebigambo tuba tubogedde bya makuru je bale abana tanya ku musa Calvin asange bwo emutu ndwe wano botu kenate to botu tuseko Wetu veranga tukole mili mweje nja uro, ya gala kugenda bweru, toweka kasama kubo mago, ya genda kuitiramu. Songe ya ukubiri, ino muntu wa ino buzibwe bweru, bago mwenyini wa ino buzibwe bweru. Okay. Tuli woku ya ambako, nukula banti ogende bweru, mbo isema, company agu. Agasanid. Kari, Valentine wajimaze kumi, nakula vio lesenti. Natuka koku Maction Falls Dam, okay. yo. Nenda ba kubisolo bintu ebyenjawulo ensonga najifuna bulungi nye kakati ensonga yange eri wet carpet omwana no mukwano gwenyo yasalawo ku Uganda Prisha Cash bwade Uganda na engage nga bya music aina management jali mwawe yo mulenza mudukanya ekisoka kanzo ke mbuzi kuzali kisoka okuva Prisha Cash we have we ne wali kati gobado for na music career ye tirobala mabwele zo mulo ku social media aina ko watambuddeko yakwa yalinya ensonga za Brisha nalekera okuzigoberera ne advise ya ngabwe majua bwana abatakoze ngabwe nalingambi wasema mugamba akolezo ya sisubira nti kijja kuba yakoze video tondagira bako well banja baina video e video ye ya music ya Brisha Cash Brisha Cash muyimbi ere yo talent nze ya soko kujimulabamu okay era na manyi gali nanza singo okugategera iyi naye kino manyi we batandika okumuzanyisa katemba okumuzanyisa katemba so far wetu imiride wasema mga magezi chako ngira bidem ku kujukira kiche yali bwatya bo yachi making era sigalenga goberera trend yem chinsa nyusa nyo bwe mulaba kati yaze yokola bo video bwe yalinga akolanga azina ee abicho kyekya mufula kyali kya ino kugoberera mpola mpola aleme kuva ku track nalindo za yali yayagala adikopinga foko muyimbi kufuka musabiriza no era arasobola kubera muyimbi mu ngeri eyo naye te yerabira nyoje yava ki butya okufuka kyali kubanga already yali serebu before aba bamukwata kaba mudivertinga okudda mbino katukuletedde yo kino okumula baba ina che baamulabira ku asigalenga agoberera amanyi ge gamucho chenali mugambo okay Eddie Mezaya aina magezi ge yabadige ya video na muwako abamu baagala benchi azoleya abala bulumi yakala be mudaba ye Eddie Mezaya agambye Prisha Cash nti yandi bade muyibi bulungi na je akirizenti mchara aleme kwefula baji waji nga abalenzi era na mugamba nti eri muntu yala kimekize ko industry eno nga mukazi Neye furo msajja. Wenjagara tuandikida. Ensonga ya Eddie Mezaya ne baruwa jia waandikide Brisha. Najirabye. Na enze ni nechi ntuchimuche neunya kuba na Uganda bagenda mu Europe. Okay. Okwa gale nyo kwefura abategire nyo ensonga ze Uganda. Nukusinga ba na Uganda. Eba zitegira. Chine uunisa nyo. Kuhana meri. Nukusinga na jimba. So omuntu abera bweru wa gwanga. Na ye fula ategere nyo ebiri ye wakano kusinga fabali kugurawo. Ndama tuwanyo information. So ate bandi fokasinze nyo kukutula ga ebiri ye wawe. Netubeira inspired by bo. Wana abimanyadi nga vena mkola. Sida bangayo muna Uganda yali agenze weru. Na dalaba baleka nila kumidia. A inspired inga. Atulaga anti ya inetakali ya gure bulaya. Oba wakanya kumbere turugu nyawa antwe bulaya. Kubanga na ube njini tebatu ukiride. Okay. Tola bangayo wade yali esimbye one bamuwo bwechiyama newe basinga okutegeera obukulembeze bwawa n'okutegeera ebyobufuzi. So befuula nnyo abagezi n'okutulaga bye tulina okukola nga bali ebweru ng'ate tebatulaga oba tebalina kye baline gye balaze. So Eddie Mezaya okutandika okulingiriza ensonga ze Uganda okusinga ffe abali ku ground naffe tumwewunya nnyo. Actually advise ye nagirabye naye ng'era omuntu omukulu wadde nga nina
bias ku bantu aba bawangalire naddala mu Europe okay. Ne baagala nnyo ato okutegeerera abantu be balese Uganda nga tebatulaga bye bakoze mu Europe okay. Okitegeera bali nnyo mu Europe ne tebalina bye bakoze wano okay. Kadama agende Saudi wano nabanga sente zaakoze omwaka gumu abo bedimiza yanga tebazikoze bwero ate batya hati nkubulire misoro gyokka gyokka gye basasula tezimukiriza na kubeera na sente mu nsawo okay. So nandi agadde nnyo baddeko mu discussion ez'oluzungu okulaba nga baba wakanya amateeka ago n'ebibanyigiriza nga bo gye bali nga tebannatandika ate kutulaga nti be basinga okumanya ebiri eno gye tuwangalira okitegeera ba edimiza yabwe omubuuzo okuleka okugenda e Europe kikyakoza kirina simanyi kitegeera so abantu nga baagala nnyo okwefuula abagezi n'okutulaga nti bo bategeere nnyo ffe bye tuyitamu so baagala nnyo okwetumiikiriza ne advise nga bwe nagirabye nga agamba Brisha nti obyokwefuula omukyala na biki omwami na biki weewaawo edimizaya nzikiririza mu opinion ye kubanga naye yagezaako okuyimba n'agwa okitegeera okay. So omuntu agezezaako ku buli kimu kyonna n'alemererwa nsuubira nti asobola okuwa advice entuufu naye ate si ye mutuufu yalina kye yatugambyeko kubanga nze mbeera nnyo music mugoberera yatugambye yatuwaire ekyokulabirako kimu ekya Keko nti Keko yalemera mu kubeera omusajja yamaliza afuse inseni ati katika nkubuuze edimizaya muyimbi yes. Video hizo zimani ya inane chiimba. Atene nzaga zaachi. Katika mubuza ye edimiza ye chimuwa waganyo kuwangula zibiti. Music awards nene chi. Kubanga na ye ya ingila kumbu imbi. Oluimba roo antiruku buwa wadikule DM. Chitegira. So yaso katu bulile. Obatu lage chimu ganyo kubero muimbi wa amani. Akula nyo. Akula chi. Mirimu. He? Mirimu. Balekele na kari ya sabwe ni batu mera abantu wabala roo. Ayingiri debita mukwata ku. Okay. Kubazo muyimbi ya gwa toyinza kuadvise muyimbi mulala. Buli omuye nayi na stylo ye. Oshitegede. Nze nzikiririza mu stylo ya buli monto. Mwajide. Mwajide. Okay. Oshitegede. So edimiza ya muyimbi. Nchekeririza naye. Eyale mwa. Oh. Kubemi akajabadde ku mukuyimba. Eh. Mizi subira to ina no luyimba lwe musu. Atend ndi manyi. So yandi etunulide nyo ne yetereza katanda tandika kulumba misayi mito. Singa yabadde wa advice. Egwa mukowe dala nganze bwe navane ngati ensonge no ne bweti bweti bwe ino kukolebo. Na ye cha talent. Yedi visa ya taina authority yo na. Yagera ku Brisha. Nti Brisha. Ebyo kuyimba bireke mbo abata sazo okuchuka agende mirimo ejita susula agenda wala waize bya music abiveko kuba wabata kiliza kuchusa kuba so, mbele achi achi katika mbuze ye edimiza ye ya balancing a music wa alididawa kusimu ye eh tamu ina kusimu ye ali kusimu ye kuna kutoka kubanga na ye muyimbi ne banga lya yimbi denga sinda zalibwa Yalimba dedimiza yalimba gade full figure mukali yokeri. Oshitegere. Bulira. Babayi mbaba koso mu video agenze bweru ndi muyimbi. Yatu bulire. Music we kala ali bulaya ulizi akuba bivuru che bulaya. Kati Calvin. What is your personal opinion? Gwenga gwe watumulya about Brisha. Because talent weri performance ntirazo daba. Ekutabisokola. Owulira nono black flag yalo gobeta reshore yajjanga wala Brisha nga nyali mulu lezibenzi na ine namuumba uba nafu ko mchara what is your take Brisha aina talent yoweri mukiririza era nchi manya ja kuchimaking yes kastana afuna abantu abamukwata kabatu abantu abazoleya waisamu amasa balira toiza kudira brand kujifula ndio yesabiriza no sikiriza wa wasikiriza uyasabiriza sikiriza mube mu mtu yenna wa amani kubera bega wa wa kunyize nyo kumwa buto na mmonde ubo muto no obu mmonde yo brand muwa buto no obu mmonde nze singanze yakwata ku brand singe koze sene mpidi libuza singe inawe imiride checho chenku gamba Oshitegede. Na yabaji kwa. Fana tuze ku social media. Hey. Tuze nga wa Brisha. Wina che wangamba kurumu. Nza ndi musajja mwafu. Oshitegede. Toli. Siri. Kati cho che nkugamba. Toyinza kuzanyisa following eyo na manya ago. Kozi fenecho chali era Facebook. Na social media yetu fude che tuli. Fena. Ferwachi tujemu obugagga bala bafuse babega.
kutasarao. Eh? Na utamanya chidako. Bani ya wakuteko. Management ujimaji. Management ya teche yugamba. Eh? Eya kuruzi. Ha? Eya kuruzi. Ati nkugambia. Nzeyo siji kiri li zangamu. Management wajikubanda. Ya, siku jikubanda. Nenze bawadi vajise. Eche tufude chetuli. Is social media. Okay. Uruwale ronze kanja wimandi musajia mugaga. Nga naja rwa social media. Muto wange nga brisha no mu advise. Enye muisao. Inze singa sefula musajja wa amani. Mwekunonya. Okay. Nembera musabiriza. Mwani nonyeza. Ned. Eh yate ku musabiriza obera mu industry no banga. Tosobola ni wangalira. So kati checho chengu gamba bwe banku bulire chintu ekitufu. Na amani gonga nga we inze. Okay. Sobola kubulire ekitufu. Banange ndija yange. Shitege. Ojo samba kajimbura. Yee. Okay. Nesonga zifunya mnyo. Bwatyo manye gakuwebwa munda magezi. Botaka goberera. Iyo mkulu atugame ndi. Emikono jari mje micha mjige na musula. Nena agama. Dedimizan is nothing. Tana chanya tugamba. Kusonga zo mwano. Kavi. Yes sir. Uweba linyo siku.